Wali obaddeko awo mu bufumbo naye ng'olinga ali mu kkomera, nga n'ali mu kkomera ali bulungi. Kati bambisaasira bano abakyala ababeera mu bisaakaati nga ekisumuzo yaleka amusibidde nanti buli kimu kiri omwo. Bangi. Omwana omuntu naggwebwako eddembe, omwana n'akula nga tamanyi na kwogera, nga ne bukulaba abantu. Omulamwa gwa leero guli nti lwaki abakyala banoba ne bafuuka bannakyeyombekedde? Ensangi zino kikyase nnyo, kiyingiwadde nnyo ate ng'era kikyagenda mu maaso. Amazima mu mukwano ekuweerezebwa Singa Mabiriizi musawo Jowe Kojja Bone. Twegatteko ku YouTube channel yaffe Mabiriizi Abo Products Limited. Kale bannange, era dde maama nyo munnange, maama mirembe nyoge ebitambaala nga bigwa bakira nno mwattu. Bannange, muli mutya gye bibadde? Ani aloga ku kyalo? Sookole, ani aloga ku kyalo? Nze aloga kunene. Bannange, abakyala ab'olugambo babeera we bati. Maama nnyo munnange, beera bulungi. Badde alutuleetedde Soloma, abadde aluseera nnyabo talulina wama. Maama Divine baawo ayitaawo. Nawe oli mu lugambo. Oli Ngende nze mutudde. Ogenda mwoyo kasira. Kati engeri namubudaabu. Ki ekikulu? Maama ti omusajja yakomyewo okwenku kyonna kiwotofu kizibu. Bakutte ddi? Bambi sole naye nga Kyekyagala ku kizibu. Bonna. Oli omulala ajja neddigwe bati. Omuganda yagera olugero nti gwe kuloosirike muli babiri temugatta. Negwe omanyi nange ninga atuli omanyi kati abali bagamba. Singa yali asiiba ku kyalo. Naye bona ayasama bandde kuba amatama. Ah, tebandinkubyeza. Ate nno olugambo lw'abasajja lubiri, kuba kati Kati nze nno okumanya nga ndukola nsonga nomwe nsonga nomwe ngambala oyo. Kati olaba kuno manyi kati bannattabula olaba mulungi luva weruti ne lukkiri, Ne lusooka ne lusala ne luddako wali ne lukoma wali wansi mu kikonko ne lwambuka. Obange luli luti. Kati ne lujja, ah, gwolulo lwambuka waggulu wano weruti, gwolulo lwambuka weruti waggulu wano weruti, ekyo kyane luba kati ne luba waggulu eyo nga lujja lupaala ne lujja ne luyita mu mayumba ne luyita paka eri manga eri. Tugende maaso, sinayanjula program, tugende. Naye banna Atasula ku kyalo. Bano babyogedde obijjawa? Just ogera guno olaba bulabi, olaba abakazi b'okukyalo, otunula butumizi buti nomanyi oyaluzuuza otaluzunzu otaluzunzu. Kati ng'olaba asirikidde mu nnyumba oyo, kati yabakajiko natabula namba emu, kati ate oyo wafuluma, maama maama maama, oyo aleeta n'oluli emmanju lwe mubadde temumanyi. Tuba tuyingiddewo ne ttiimu yange, omukyala ow'enkima, omukyala w'ab'enkima, tusanyusa okulaba. Nange nsanyusa okubasinkana. Ne Kojja Bone waali wano eno. Okay. Omulamwa gwa leero guli nti lwaki abakyala banoba ne bagenda, banoba mu bufumbo ne bagenda ne baleka abaana baabwe ne gye balaze ne batafumbirwa ne bafuuka bannakyeyombekedde. Ensangi zino kikyase nnyo, kiyingiwadde nnyo ate ng'era kikyagenda mu maaso. Obuzibu buvaawa? Aba Otandikidde Omukyala w'enkima. Wakojja. Tutandikire wange. Kojja Bono okuva ku Mabizabo Products Limited. Subscribe nga YouTube channel eno, ate nga emiramu egibeera kunene ogisomesa, mubaamu ebyokuyiga bingi nnyo ne bizuukusa n'obwongo bwo ne butangaala. Ah, omulamwa gwa leero mulungi nnyo, era gwe yenna alina omukyala ali eyo ayagala okuyiga, ayagala okumanya amazima, tuula butuuzi wano eno okaliri. Lwaki abakyala ennaku zino oba abaana abawala ensangi zino bafuuka nnyo ba single mother? Kyekisooka, lwaki obufumbo bulemye? First of all, love eri bazadde baffe. Muba temwagala baleka. Love eri bamaama baffe, love esusse nnyo eri abo abakyala, kale oba eri mmwe abawala abafulumye nti yes, w'ofuna olubuto. Abazadde baagala nnyo abaana baabwe ab'obuwala. Abazadde baagala nnyo abaana baabwe ab'obuwala, ate naffe abalenzi bamaama baffe batwagala nnyo. Nze ngamba abaana abo baba baagala kutuusa ku nsi. Nedda, ku side zombi ekyo bwe kibeerawo ne tuba nga ffenna tetugambwako, tetunanizibwa nsobi zaffe, ekyo kimanyi tugende mu maaso. Bannange abatulaba era abatuwuliriza, nsanyuse nnyo okubalaba oba okubawulizaako. Nga nze omukyala omuzirangabi, omukyala gwe bayita Mariya, era omukyala omufumbo eyafumbirwa Maria Enkima. Tereza. Kati nga nze ku mulamu ogwo nga bwe guzze nti lwaki bamaama baffe oba ffe abakyala, nga nze omukyala omu, lwaki nnemererwa okutuula mu bufumbo era ne neevuma obufumbo ne siddamu bubeeramu, nenfuuka omukyala eyeezimbidde oba eyeepangisiriza. Nakyeyombekedde. Nakyeyombekedde. Mu njogera ennyangu. Okusinziira abaami baffe, embeera gye tubabeererawo n'enkwata gye tubakwatamu n'ensasula gye batusasula, byenandibadde ŋŋamba nti byebitunyigiriza okutwala mu muzigo, kubanga bwe nnaagamba nti kanfumbirwe ewalala, era nja kusanga nga kyekimu ekikola ki Kyekimu ekiriyo. Ekimu ekiriyo. Kati nasalawo neeyombekere era mbeere ewange nti bwe mba Mbe nnoonya n'emirembe gyange. Mbe n'emirembe gyange, nsobola n'okugenda wali akamangu nga abasajja tubeera nabo ewaka naye tebatugabirako, baleka az'akameeza ate baleka mbale tezisobola kutumala, naye bwe ŋŋenda n'ezaali oluusi ne neerenga nsobola okufuna ez'amangu. Bano Ate mutuuse ku kaakati sseeri. abakyala engeri bannakyeyombekedde gye bali abangi, bangi, ekinjiwaza bannakyeyombekedde kubeera nti nempisa z'abaami ewaka temubeereka nabo. Like abasajja temubeereka nammwe. Kaakati nga bwe batwenzedde China Town, bannakyeyombekedde basaba abakolero China Town ey'abasajja, amugula ebyo bibiri, amukyaza waka n'amala afulumya. Ezo sente etono nnyo, tezisobola kumumala n'obuvunaanyizibwa kuba mulimu. China Town etonda n'abagondi. Omukazi nga yagula omusajja, like otwayo China Town ey'abasajja. Naye nga ye anajja nga senga alimu ku mulamwa, ekingi gye mu bufumbo ne kingoba okudda mu bufumbo. Ate omuleeta kubeera wuwo. Okiwulira? Kwesanyusa. Just kweyambisaako oteeke wali, Senga kubanga ebyokubeera nabo bigaana. Abaana beepangisiriza, abaana beezimbidde bonna bonna betulaba ku byeyo. Abaana obufumbo bwakola ki? Bwagaana. Naye nga osanga nti ye si ye yali omusobya, kubanga teri muntu atayagala kubeera mukyala gundi, teri muntu atayagala kubeera n'amaka. Okiwulira? Mm. Wabula gakulema olw'ensonga ezitali zimu. Teri muzadde yali akedde n'agamba abaana bange abo njagala mbakole ki? Mbasuule. Eh, mbaleke. Naye nga Naye embeera Mulimu bano yansi. abasajja abazannyira ku baana b'abantu, n'agenda ng'obuvunaanyizibwa tabusobola, tasobola butuusa, n'ajja n'akulimbalimba, Buba busobozi. n'akwonoonera Nedda. future, n'akuteeka ewaka Bubeera n'akugalamu. busobozi bwe bubeera buganye. Nze kansooka ekibagambe, buba busobozi bubeera buganye, naye nze nga kye nabagambye ku ntandikwa, ekyejo kye tulina ennaku zino mu bufumbo kingi, ate abaana abawala desperate nnyingi, balowooza nti mu bufumbo gye balaga gye bagenda okufuna emirembe. Obugumiikiriza bwalemwa muffe ku side zombi. Oba omuntu yenna okufumbirwa n'osalawo nova mu bazadde bo, oba onoonya ssanyu na mirembe. Kankubulire senga. Yensonga lwaki Ah, ah. nfumbirwa nga nkimanyi nti nno ŋŋenda kufuna miki? Mirembe. Mirembe. Omanye nti eri abawala Omusajja nkusuubira okumbudaabuda. Ah, Naye senga Okusinga ne bazadde bange. Mulimu omusajja oyo n'akuleka nga alina abalala abawala ngaabo Basatu. Wabula mpangisiriza ennyumba emyezi egi 3. gyegikomye. N'amala okukozesako n'okugula Ekyokulya ekisula n'akuleka awo. Ekyokulya mwegyo emyezi Sooka 3. oleke. Nawe ogenda okwenyiirwa mwegyo emyezi Oyagala 3. nkukwana omu, banno ani agenda okubakwana? Singa nno oba wootuukaganya n'ogira, naye ontadde mu nnyumba, osasudde emyezi 3, omulundi ogusoose olunaku ompadde 20,000, egyo 20,000 Senga. obuze. Abawala b'ennaku zino betuwasa, tuwasa bawala ba set set go. Ekyo kitegeera, omuwala abeera mu maka go oba omuwala abeera mu nnyumba yo gwe omusajja ng'ali lubuto oba ng'alina kye yeetaaga. Naye omuwala oyo wamala okufuna sekiseeti ng'omuwala atambula agenda. Abawala bali ku kyeyo bonna bonna. Bagamba ize come ize go. Kisinzira wamufuna otya? Era alina kugenda ku supiidi. Eh? Naye ate ekimutwala ku supiidi eh. ajjidde mu supiidi ng'alowooza alina bye yeetaaga gw'alina. Naye agenda okusanga naawe oli kiwowengole. Eh. Ondekera otya? Oyinza otya okundekera 20,000 n'obula ennaku 4? Emitwalo ebiri gimmale gitya? Kambanyumizeyo kano ka story. Nyumya. Waliwo omwana omuwala. Waliwo omusajja yali mufumbo n'agenda n'awasa omwana omuwala myaka aga 20 n'amupangisiza ennyumba. Yapangisa ennyumba luumu ezo 2. Mu nnyumba omwo n'ateekamu mufaliso n'agula sitoovu n'akasepiki. Obusepiki bwali bubiri n'agula n'essowaani 2 n'ebikopo 2 n'amuteeka awo n'amugamba twezimbe mpolampola tugenda kukola ki kwezimba tubeerewo ng'abafumbo. N'akwata ssente n'agenda n'amuwoowa mu bazadde be n'amuleeta ewaka mu luumu zeezo ebiri ze yakola ki ze yapangisa. Kye yamuyamba yabeerawo ewiiki egyo n'amukalakata ebbanga lyonna eyo wiiki emu nga tamuweeza. Kyamusana kyaggulo. Kiwulira. Omuwala yali ayagala nnyo omusajja. Yali mukuluko omusajja okiwulira. Ng'amanyi nti no byakola binabamu amaki amagezi nakkiriza ne bazadde ne bamumuwa bulungi bamanyi bamuwadde omuntu omuki omukulu. Kati nga omanyi abaana yagaana okugamba bazadde be embeera gy'akola ki n'agamba kaŋŋume omwami wange tujja kukola ki tujja tereera. Wiiki nnamba gye yamala ewaka ng'amukozesa we yasimbula ekigere okugenda teyadda. Kiba kiwedde. Paka omwana omuwala yanyumya embeera ye yasooka nakkubira ensimu n'aŋŋamba ne mugamba dda mu bazaddewo. Senga. Naye nno nno yavaayo bulungi kuba yali asiibudde abazadde. Waliwo n'omu yadduka. Kankubuulire. Adduka obuddu. Senga, kati mwe temwamanya behind the scene. Lwaki omusajja oyo yakola ekintu ekyo? N'agenda. Omuwala yamukwata kumuwasa. Kansooke nkubuulire, eriyo abawala abamu abatulumya. N'atuuka ku incident togamba naye ono kati omuwala ayagala ki? Omanyi nti ffe abavubuka tetwandiyagadde nnyo okukozesa bawala bamu. Naye abawala abo batukesa ne batunyigiriza n'omukwana kwegamba n'akunyigiriza wano mu ngeri y'okwegatta naye. Kati mba nina okukola buli kisoboka kyonna kyonna mufune negatte naye male muleka wa ntambule ngende. Kati mwe temwamanya tekyali ng'ebyo. Yes. Omusajja teyayogera. Si kyekyo. Kubanga omusajja yayimuka n'ajja n'atuukira kitaawe w'omuwala n'amusaba omwana. Okiwulire ne bategeka nnika. Senga omuwala oyo ng'embeera eyo yamutuukako akyayinza okwetantala ekitonde ekisajja. Ate kati nkubuulira mukwano gwange omwana omuwala yafumbirwa embaga makeke. Senga amaze okuva ntwala omuwala out n'agenda n'alya KFC. Kirungi. Embaga makeke. Oyo omutima gwe gwasigalamu n'okwagala. Tulinamu ebisajjasajja. Senga ntwala omuwala out nga kyennoonya kumwebakako muleke awo. Omanyi senga oyinza okunumya ebbanga lyonna ne ngamba ono omuwala kamusondera akakadde mutwale musanyuse naye lazima ajja kutenguka yeegatte nange. Bangi nnyo babasondera. Kati n'oyo gayi kye yakola kyekyo yakimulekamu. Ate abawala muyige mulekeraawo obusiru mubulowooza ffe abasajja tuli basiru ne gye tuli bagazi okubasinga. Gwe mukazi gwe weefuulira okuba ng'oli mugezi ffe abasajja tuli bagezi twayitawo. Naye okimanyi abantu abatulayo bagamba nedda ssebo ffe abasajja tuli bagezi. Naye kojja mukola naye mutya. Tukola. Nze nkubuulira mazima. Kubanga bannaye. Kati mwe muli bakyala. Ebintu ebituuka okunsobera. Mwe muli bakyala. Naye gwe oli musajja tomanyi bakyala buzibu bwe basanga mu bufumbo. Tubumanyi. Omukyala akeera ku makya n'alekawo bbangalu y'ennyumba n'aleka amamotoka n'aleka buli kyabugagga kyonna naye ng'omusajja gwabirekedde batandika naye nga bali kakeeka beebaka wansi. Okiwulira? Naye n'akeera ku makya n'atambula n'akola ki n'agenda naye nga tagenze lwa kwagala wabula agenze lwa nnaku. N'asalawo n'addayo ku zero n'agamba kankole ki kanneekolere naye nga nfunye emiki emirembe. Kati omuntu wasalawo leka ebintu bwebityo byonna byonna eby'obugagga ng'ate mubifunye alaba weebati buli kimu entuuyo ze omanya wabeerawo obulumi obw'amaanyi. Abasajja mukkirize nti nno obulumi obutuusa ku bannakazadde b'eggwanga oba ku baana b'abendi bw'amaanyi nnyo. Era mukyuseemu. Mama Timo, okimanyi nti si buli muwala ali ku kyeyo nti yava mu bufumbo mu mirembe. Abantu abasinga ate eriyo abavaayo nakyejo ng'oli yava mu bufumbo lwa kyejo kye. Bebangi kikumi kuliko ogu. Osanga omukyala n'omugamba mbulira ki ekyakujja mu bufumbo nga tosobola kuwa kintu nabwe muli kisobola kugamba nti ye eri gye bagenda ebweru tebagenze kukyala, tebagenze mu nsi yaabwe, tebalinayo ki wabula nnaku eyammwe abasajja namwe mugikoze. Buli muwala ali eyo nnaku, buli muwala ali eyo nnaku, abaana bafiiridde ebweru lwa nnaku, situesi eyeri ebweru baana baana bange. Otategeera gw'abawala bakazi mwe mutegeereeko si abakazi mwe mutegeereeko ate banange tojja kugamba kugamba nno abakazi mwe mutegeereeko basajja mwe mwe omukyala yakuzaala. Yes, what, ah, mama wa o, o, ma, naje mama tona nagira tona nagira nedda lambulula mama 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 wange kanjagala kubuli oba naye walina ekyejo oba naye walina ekyejo mama walina ensobi nene kuba taata teyali mukyamu yadde nagalo taata yali akwagala nnyo. Nze nkubuulira mazima naye abakyala ekibajje mu bufumbo naye maama wange oba wava mu bufumbo maama walina ekyejo, rest in peace maama, naye maama walina ekyejo bingi bingi abakyala bye bayitamu mu bufumbo n'abatudde mu bufumbo n'abatudde mu bufumbo bamu batudde kukuuma kitiibwa, kukuuma kitiibwa kya bufumbo. Kuba omuntu afulumye ebweru buli muze gubeera ku ggwe omukyala nakyeyombeka. Newokola akasente ko bagamba akola ki yeetunda, newokola ki bagamba abasajja bebakoze ki bebakamuwadde olw'okuba tolina ki tolina mwami amaka wagakola ki wagavaamu. So abantu bangi nnyo bannange tulaba mayumba omuntu oyo eyeyombekedde alina ebizibu ebingi, alina n'ennaku nyingi naye akasanga n'ey'okukyalo kw'abalala. Naye kati kambuuze mwe abakyala nammwe werawo omwami ayomba nnyo lwaki tomuwa eddogo n'atereera n'aba nga tayomba? Okkiririza mu malogo? Ate tebabaloga wano bulijjo babaloga n'ologa omusajja n'aba nga tayomba. Sooka ombuulireyo ku ddogo eryo nange ngende endogo owange. Nze ndimanyi. Njimbuulire kubanga ekitiibwa kye mbadde nkuuma ndabika nga ddagala oliteeka mu busero omusajja n'atayomba. Balimpe. Balimpe. Gwe wangadde mu bufumbo tokyalina ky'onoonya. Bannange nange sinze ali obulungi era wangadde mu bufumbo. Ate nnaku tugenda kujanika. Ntwala omukisa guno okubagamba bannange obufumbo kyoto, obufumbo mukka. Gwe mukazi gwe obanga bakukuba empi obanga bba wakukuba empi. Ekikulu abakazi b'ennaku zino baagala mirembe. Bw'aba bamukuba empi agume abeere wafu. By the way omusajja aba akwagala nnyo. Buli omusajja wakwata nakuba oluyi nemuyombamu. Gwe njagala nsange ng'oyise. Nedda omusajja buli lwatakuba ku mukazi aba tamanyi nti oba amwagala. Omanyi abakazi mubeera awo no doubting oba bba wange anjagala oba tanjagala oba njagala. Muba mulina omanyi nammwe abakyala mulina ekiseera kye mutuukamu ng'owuli oyagala kuyomba na musajja naye nga tolina w'otandikira ne weekwasa obusongasonga. Nga buli kimu akitadde. Teri muntu yali ayise embeera mbi kuyingira mu maka. Kakubuulire. Buli muntu ayagala ssanyu na mirembe. Nedda omanyi omukazi lwaki abeera n'ekirowoozo nti bba wange mwenzi? Naye bannange olabika oli mu kusaaga. Kojja naye awolereza abasajja naye ng'abasajja tonayingirako mu mayumba g'abantu. Kojja naye awolereza nnyo abasajja naye ng'abasajja baawolereza bwe bulumi ffe abakyala amaziga ge tubeeramu era bwe butuli ku mitima. Bangi beeteekamu emiguwa lwa bufumbo. Teri akera ku makya n'ayagala yeeteekemu ogwakabugu naye ebeera mbeera ng'asobeddwa emabega ne mu maaso. Atambudde afumbiddwa mu maka agasooka afumbiddwa ag'okusatu ky'alina okukola. Eriyo abakyala nga bo abaami baabwe bafuuka baafande ewaka. Nga bafuuka baafande ewaka. Omwami tagambwako, tebalimutuuzaako, tebalikola ki. Wabula kyasazeewo tekibeera kyekyo. Buli kimu akikola ku gundi ye, buli kimu n'alagira, buli kimu n'aduumira, kwegamba n'abeera nga eyaleeta akalogo yewaka. Baali bamanyidde bakazi. Kati bubwo buli basajja, abasajja batuloga. N'akuloga n'akuzingazinga, n'obulwa ne woolaga, n'okaddirira awo. Nsaba bakojja. Bakojja kubanga nkimanyi muli bangi. Yes, yes. Sijja bamenya mannya naye bakojja. Muyite ku basajja. Mubakolere omusomo. Mubabuulire engeri gye bakwatamu abakyala. Bandibasanze nju ku nju kuba balina emputtu. Nze ndi kojja. Ah. Bantegeerera Engeri batya? gye bayinza okuyayo ebintu by'obuwemuwemu, bayinza okukola ki okujja, kubanga eriyo omusajja atasobola kumanya nti no mukyala wange mulwadde. Senga. Aa, kati Wulira. empita gye bayinza obayitamu ogimanyi? Babagambye nti babaseetingiddewo abawala babwereere. Babagambe naye lwaki muli benzi? Oli musiru ng'ompita okunsuubiza ekikyala nga bannange nene nkiwulira buwulizi bwe nti ompita okunsuubiza ekikyala ate ombuulirira oli Kuba musiru. tebasobola kuvaayo abasajja Ndi abo. mwana wa nnyoko. Bandinsonyiye naye nandimenye kategole yo. Senga. Omukyala ali eyo teyandifumbiddwa musajja agwa mu ttuluba lino. Senga mbadde nkugamba. Boogere. Ah, Boogere. bajja ku Boogere. Bajja ku Senga otakikola. Nze nja kuboogera, naye abasajja, omusajja we nolina oli eyo nga gwe okimanyi nti no mukyala wo talwala waka, nga gwe okimanyi mukyala wo talwala waka, oli mutujju, era gwe mu by'omwagaliza obulamu tebulimu, omwagaliza Mulimu ntaana. omusajja Eh, awo awo kiba mulimu kisusse. omusajja ono senga. Kati kiba kisusse. Awo kiba Kakati kisusse, senga. olaba ng'omusajja akwagaliza ntaana, tasobola kutegeera Nze ku bulumi ky'obulwadde, bw'oyitamu. wulira. Then kati waki obeerawo? Ku ky'obulwadde nyanguwa okujjanjaba. Ebizibu byetwogerako Naye, essaawa zino eno Byebimu ebinyigiriza Byebimu omukyala. ebinyigiriza Naye abakyala. ku bintu ebimu Okiwulira? ebinyigiriza abakyala kyekino kyekyokulwawo okumukuba, kuba omukyala lwaki obeera ne doubting egamba nti naye omusajja wange mwenzi? Waliwo omukyala eyali anobye nti nze bba wange tankuba, emyaka gyenfumbidde omwami wange Abasajja, tankubangako. kati kambabulire abasajja. Era mwagala nnyo. Tata kimu ku mukyala Ekikyasinze ogwo. okunobya abakyala, ekikyasinze okunobya abakyala okubeera nti nno mwe abaami temwefiirayo ewaka wammwe. Tofaayo obuvunaanyizibwa bw'okutenga musajja, kyokka ate n'omulaga nti nno oyenda, ne gy'oyendedde n'oteekayo effort y'amaanyi nnyo okulabika ng'okola ki, ng'obeezaayo. Bw'okomawo ewaka oyagala buli kaseera okwegatta naye, kyokka nga mu butuufu newakuba nti nno nabadde infection, tokwata wadde ezaaki ez'eddagala, omugambe funa akalagala okole ki, omire. Ne bwagamba omwana mulwadde tofaayo, ne bwagamba nti nno fees tofaayo, emmere ewaka toleka. Kati agenda okulaba de mutuufu ng'obufumbo bw'alimu ali mu kunyigirizibwa, ng'akuviiridde n'agenda n'atandika obulamu obubwe akola ki asinga. Gwe atatuukiriza buvunaanyizibwa waka, gwe ayomba, Obuvunaanyizibwa gwe bwe mwenzi, kuyomba. Okitegeera? Obuvunaanyizibwa bwe musajja ali eyo kuyomba. Gwe mwenzi, gwe w'amateeka, buli kimu kiri ku ggwe. Okiwulira? Omuggo. Kwegamba omuntu n'atuuka ekiseera ng'alaba n'ekimukwagaza takola ki, Tekiriiwo. takiraba, Bana, ng'alina kugenda kukola ki, Kuba bano kufuna bakambwe. kazigo Nze ndi omu. yepankisize. Okiwulira? Abasajja kambabuye, muleetera abazadde okukyawa abaana baabwe because of you, kubanga abaana babazaddemu mmwe. Okiwulira? Agenda n'atunulira abaana n'addira emisango gyonna gyonna gy'okoze n'agizza ku baana. Lwakuba abazadde abakyala tulinamu ekisa, ogenda n'ogamba bano baana bange tebalina kyebakola ki kyebamanyi, naye abamu nga ne woonosanga omusajja n'agamba oyo omwana namukyawa wa maama we, tobasangangayo? Gye bali. Sikyaddamu mulabira, maama yakola ki, maama nogamba bannange. Naye nga Ye yamugamba abikole. Nedda. Ono mwana muto. Ate nze Bannange. n'ekisa ekingi Muli kye nnina, bakambwe balala. Omwana wange okumuyisa ng'ente, omwana owange talwala, omwana owange wamuteeka ewaka ggwe love eyiyo kuyomba, muggo, kkuba, omwana wange tomulabirira, omwana wange afeedingidde ewuwo, omwana wange mmuggyayo mu bufumbo gy'ali. Mwagala tubalabirire tuti anti ndowooza Era omwana gy'akoma okukaaba kyekiri ennaku. kyenatandise nakyo, ndowooza owulira Okimanyi bamaama. nti no maama Timu, okimanyi nti nno waliwo amaka ng'abaana bateesa na maama waabwe, taata waabwe oluyingira nga bonna bebbika Abaana ebisenge. babeera mu buliri. Kitegeeza ki ekyo? Abadde alya emmere n'agireka awo. N'agireka naawo, omutima ne gumukuba. Eh? Okiwulira? Nze lumu nafunako omukyala yaŋŋamba, nze omwami wange oluwulira ng'awese emmotoka we bati omuntu pa akoze eki, atuuse. That means byamukoze Omukazi biki? naggwebwako emirembe, omwana naggwebwako emirembe. Sajja emirembe Kati awo tewali. lwaki sitambula n'abaana bange neyisobola okulaba nti tufuna Wali eddembe, abaana obaddeko babeerako mu mu bulamu naye obulungi. ng'olinga ali mu kkomera, nga n'ali mu kkomera ali bulungi. Kati bambisaasira bano abakyala ababeera mu bisaakaati nga ekisumuzo yaleka amusibidde nanti bukimu kiri omwo. Bangi. Omwana omuntu naggwebwako eddembe, omwana n'akula nga tamanyi na kwogera, Gasebo, nga ne bukulaba ngenze. abantu atya buti. Bano bakambwe. Bannange tuzze n'obulumi, bakyala bannange natudde nabo ne bambuulira ku omusajja ali eyo. Anti kati abasajja abamu balina entondo, abamu balina olugezigezi. Oba muyina entondo mubeere nazo. Abamu bagenda kuba bakyala baabwe. Oba you people kyonna kyonna ekikujjira mu maaso go kikukole, mu bwongo bwo kikujjire, naye manya obwongo kyebukuwa okukola totegeera. Naye nga taata bataata ono senga ye mukambwe nnyo, naye kati nga nze akiikiridde bakyala bannaffe, nange taata oba ssebo ali eyo ng'obadde oli mwegenze ng'ogwa abaami abanyuma okuyita bataata be bami abafaayo gwe ng'okimanyi nti n'omukyala wo bebi. Abamu nno bagenda bakuba kibooko. Nedda. Bajja bakuba kibooko, bajja kulowooza nti batuukiridde gwe oba batuukiridde. Nedda. Naye tubiraba. Obulumi buva mu bakyala. Abakyala yeffe abavuddeyo okuboogerera nga bwe twava emmanju ne tulya ku nkoko. Kale twagirekera basajja. Mbu enkoko abakyala tebagirya. Naye kati twavayo ffe tugyesiikira. Naye Boni, mulina mululu kiki? Omusajja Katonda yatukola ng'oli musajja gwafuga amaka, gwafuga buli kimu gwe edi. Kati mwe abakyala mwakava okuvaayo kyova olaba. Ntumiddeko omusajja ali eyo ng'akyayombera enkoko nga tayagala mukyala kugiryako. Nze era enkoko wengireeta osooka kuleeta bifi byonna mu ne nnondamu ebyange. N'osanga omusajja n'akugamba oyo si mukyala wange. Ate atandise n'okwekooba. Oyo si mukyala wani? Si mukyala wange. Enkeera najja nagwa yanyimye amagulu. Ate ali mukyala wacho wano omusajja amagulu omusajja tamwagate. Ovuddeyo n'okyogera siri mukyala wo. Then waki oba oyagala nkuwa ebitundu byange ebyekyama? Nabannange bakazi mu abatumba mmwe abakazi mu abatumba banna abasajja. Naye nno omukyala olina okulabisa bbaawo nga mukyali mu mukwano. Tambulako naye abantu babalabe. Ng'ani azunga naawe? Kambabuulire. Ntambula naawe. Tokoleko embuulire abasajja. Abasajja mugenda ne mukuba amasimu ne mugamba mukyala wange talina mazzi, mukyala wange talina bwagazi, mukyala wange ne mumukwatako takola ki? Tayagala. Naye wali okozeeko ka background emabega. Wali ozizzaako kamera emabega. N'olaba biki by'omukola engeri gy'omuyisaamu. Ddala ddala bisikiriza. Ky'ova olaba abakyala abasinga bagamba kati dya bw'onooba omaze mbikka. Abakazi bakola ekintu ekyo. Mulimu bano abasajja abalina amamotoka nga bagamba nina okubeera n'omukyala ow'omu kiyungu n'ow'okulya ssente. Ow'essente baaba omulaga omukwano. N'omuwa buli kimu. Naye nze ow'omu kiyungu akugwira buli wamu. Buba n'amagalo obw'emabbali. N'osasula emiko ebivumo nze atategeera. Tolina magezi ye gwe kikazi gwe nakuwa. Temwefaako. Bw'owasa atalina amagezi that means mwenna obwongo bwebu. N'oyo amuleeteko mu kiyungu gye ndi nange nveeyo. Olaba oba by'oyagala tobifune. Maama Timo lindako katono owasa omukazi n'omuteeka ewaka n'abeera mu kiddiba taleeze tasala byenkwawa yawunya obubi naye n'akyuma obutungulu n'akyuma ennyaanya. Muggyeko emmanja omuteekeko mu ddiro mugambe mukyala leero tugenda kutambulako. Olaba bano muleetere ku ngoye ezinyirira. Abasajja b'ennaku zino bagamba abeera n'omukazi ow'emikolo n'omukazi abeera ewaka. Ono ow'ewaka nti nno abeera wa nnyimbe. Ntambula naawe. Ssebo nze wampasa genda ku nnyimbe. Wampasa genda ku nnyimbe. Nze nkuuta amata mu ntono kintu. Okiwulira. Twasigaliza bwe n'ovaayo seekaggale ng'onnyira nonna oyambadde otonnya naye omukyala n'avaayo nga mukazi wattu akola bukozi bw'ati nga naye atyamu okuyitamu. Oliyo ono bano ab'emikolo nga si bannyimbe bannange banyiiza. Waliwo omukolo gumu gwe nagendako ne ndaba omukyala. Kye mbanyumiza si lwali si kunyumisa wabula nalaba omukyala bano bano ab'oku mikolo nga si bano ba maama kiyungu. Navaayo nnyiize. Nze navaayo nzimbye nawulira nga njagala gira. Embalabe yagiraba mu maaso go. Munnange olidde otya? Bannaye nawulira obusungu. Olw'okuba nti no wa mikolo gye emirimu gy'alina okukola gy'alina okukola. Jjukira ye talina pressure. Okiwulira? Bw'asaba ez'embiri bazimuwa. Bwasaba ebyogenda out bakimuwa, buli kimu akola ki, bakimuwa. Kati mu buli ngeri yonna kyalina okukola alina kuliisa buliisa, n'akulabirira akabalabe, n'akusala obwala, n'akola buli kimu, n'akola buli kimu. Oyo omukyala newonooba mwebase naye tajja bulwa mazzi, kubanga omukolera ebintu ebikola ebiriyo, kiwulira. Naye alina okukola obwe oyongere okukola ki, okusola. Ate basajja mmwe temukimanyi, bannange, nedda. Essente bazirya era babatega obukodyo oyongere. Kigambo. Oli musiru, tolina magezi. Abannange, ngenda kuva wano, nfulume wano. Mulekeraawo naffe, mutuggyeko emmanju lipstick, tujjayiga omwesiga ye senga takyamye ateredde. Abakyala abo bemulaba abali ewaka byebisumuluzo byammwe. Gyemikisa. Gyemikisa. Waliwo ekisumuluzo ekyetaaga okusuula. Genda, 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 genda. Yonja mukazi wa yayimba n'agamba ekitooke kifansalya n'oyo gw'osanze n'omugamba. Omukazi ayomba, bannange, omukazi. Munnaye, newona omusanga ng'anyirira naye nga tomanyi kumulabirira, era ajja kufeedinga akutame. Naye baseeko ewaka ng'omusanze anyirira, kojja boni ffe mwatusanga okugenda tuteeka waka, mwalonda bulonzawo ne muyamba oba mwatusanga. Nakukwana nkimanyi olimu amagezi, naye kati wewatuuka mukazi gwe tuli mumagezi waka, era oba oyagala okugenda, genda, genda, genda. Abasajja. Mukyala wa kojja Bone, bwoba gy'olisiba ebintu nga oluba okutuuka gwe fuluma, nja kuwa mwannyinaze owaffe, tulina keya. Nze era mugamba contract tugyongereyo. Dinako nsome enamba y'essimu. Eyaki? Ngenda kusomera mukyala wo namba ya ssimu. Ndeka. Ekita bakyala bammwe keya. Aa, ekisenga. Bw'oba ng'onoonya amazzi mukyala wo togalaba, muwe keya, muwe buli kimu kyakola ki. Mubawonye obwannakyeyombekkedde. Mubuddeebuddeko, ojja kulaba nga kukolera buli kimu kyokola ki. Tajja genda nabwannakyeyombekkedde. Okiwulira? Abakyala bagamba nti nno nze ekinnobya noonya kufuna ku muntu ku sayizi ez'enjawulo. Lwaki teyazifuna ng'akyali muwala? Oyo aba yajja ku staginga ng'alina gyakola ki, gyalaga, tannakola ki, tannatuuka. Naye eriyo abakyala abafumbirwa nga gamba wano wewano, kubanga abasajja mwe Wakubye ejjinja mu njuki, wavumye abakyala, kojja Boni. Mubeere bulungi, mweraba. Wansi wamwokya. Abakyala tubalaba ku mawulire n'akaaba n'alaajana n'akola ki n'akola ki, okiwulira, naye ng'ekimulaajanya waka amulaajanya yamukwana bulungi nga amuyita baby, baby, sweet, honey, simanya biki. Byalagawa? Byonna n'abimuyita. Byalagawa kati? Saawa zino alinga ki, alinga kisasiro. Omukyala yeewaayo n'akola n'agenda oluusi n'alimba baganda be, eh, oba bazadde be, ne bamuwayo akasente n'akayita mwejje muki mu mbeera embi. Kyokka olumala okuteera obulungi, senkagale tokola ki? Omulaba alina bali abaweweeta, naye kati ddala ng'ekyana kikuweeweese, naye ng'ewaka omusajja oyo teyalese wadde ezigula omunnyu, abaana yalese tabawadde ddala ddala. Abasajja, ebintu ebiringa ebisinga okutuluma biri bina, abakazi bye musinga okulemerako mu maka oba ewaka. Abasajja, ebintu ebisinga okutuluma, kale kangeze ebintu biri bisatu: kutulangira bwenzi nga ate tetuli benzi. Bere ekintu ekyo Muli kituluma. benzi. Ffe abasajja tetuli benzi. Maama, kankubuulire, omusajja newaba musirise, eh? Kati ekyo Ng'omulinnyako bwe bati. Ekyo oba oganye okukikkiriza, Ayenda. sijja kuwuliriza. Okiwulira, ayenda. Batambula banyiga obuuso. Leka tugambe ku bakyala ab'ebbali, muyitiriza nnyo akajanja, muyitiriza nnyo. Mweweete empola babba. Okiwulira, essaawa zino oli baby mama, oli sweet, oli honey, biki byonna byonna babikuyita, bikola ki, biggwayo. Naye ekisanja kyona ekijja kutuuka kikole ki, kiggweko, okaabe engono wakola ki. Wesaako kisanja ky'abantu, baleke. Okiwulira, ekisanja kyo kijja kutuuka kiggweko. Ah, ah. Essaawa zino olaba oli wa mulembe nnyo, simanya biki biki, tebasobola kukukyawa. Tulabye bangi nnyo bebakoze eki, be bakyaye ne babalekawo nga tebabisuubira nno. Olwaleero bakulabye oli muddugavu, agenda laba omweru. Okiwulira? Bw'anooba mweru ajja kulaba muddugavu, bw'onooba olina ebbeere ne bwe linakkamu Kati ajja kuba senga terinakka. Olaba nga Era nze bajja wembeera kulaba mu motoka omulala. nentambula ngaendabirwamu nzigadde, sisiya mukazi n'omu kuva lwe tuvudde ku ofisi paka waneeno Ani? nga sisiye. Ojjako neggwe amaaso go galabika okubeera ng'otta eriiso limu limu, olinga kinankani. Nze gwolaba buli Ate musajja. tuno twogeza. Bambi tonsima banaye abakyala kamba abakyala ab'ebbali, you people, bw'oba oyagala omusajja wakwagale Tononooza. Tononoza byotalaba. Ekisooka, ah. bw'omanya nti nno omusajja wo mufumbo, tomukyaya famire ye. Ekituufu ekyo. Ekyokubiri, bw'akukolera ekintu, mubuuze n'ennamba emu wakimukoledde, because oli gwakoze eki wamuyingiridde. Yes, yazze akimanyi nti no nkola ki. Kumanya bakyala. No, omusajja gwozza okufumbirwa oba gwoyagala mufumbo, alina famire ye. Okiwulira? Omusajja gwoyagala owulira taweerera baana, naawe osiriwalo nga tobaweerera, olowooza ekyo kigenda kukwagaza? Naawe ababo. Kwagaza naawe oli mukazi ositudde nabaana, ogiyina ezaala, manya enkya ogenda kuzaala omwana, naawe tebagenda kukola ki, muweerera. So nammwe abakazi mulekerawo okuleeta obusiru bwammwe. Bannange. Gubeera mukwano. Mukwano ki? Mukwano ki? Gubeera mukwano, kwagala eri bawanyi. Anti ambuulidde ekikazi kiri kisiru. No, no, ne bwakugamba nti omukazi musiru, takola bwati, takola bwati. Naye ate nawe mukazi gwe kimanye ti oli amugumya musiru, naawe ojja kubeera musiru. Yes, naawe ojja tuuka ekiseera nga balina omulala, alina gwakunyumiza omuti omulala. Okiwulira? So tofuuka nga ye. Bwakugamba kino, mugambe no, omusonyiwe, ebiti bibibaawo. Okitegeera? Kubanga nawe there is time wegenda okutuukira ekikole ki. Kigenda kubeerako. Okiwulira? Ate n'ekirala, namba 2, mulekerawo obulogo. Kati obatatulogeeko. Ekyo kituufu. Yeffe tunaabaagala tutya? Mutuleke abakyala batuloge, kubanga kati Naye ate nze nga mpunzika ŋŋamba, omukyala ali eyo nga otonnafumbirwa era ng'onoonya musajja, bw'osanga omusajja asmilinga ennyo, oyo mugobe, taba talina magezi. N'omusajja eyeemoolamoola, be bamu abavuddeko abaana ababonaabona. No, tulina kuno abasajja ku mutimbagano be tulaba nayimba olumala ali awo yenyokota. Mukwano, kati gwoba omusanga ng'akola ebyo. N'aluma akagalo ka nasu. Sweetheart, muleke tuyambe, kubanga tuba tetumanyi oba musajja oba muki oba mukazi, tuba tetumanyi. Nosanga kigayi ku TikTok. Kati oyo ng'omwekka nawe ng'omusalira bazadde. Naye emize gy'abasajja tezisobola kweraga. Kikola kyale. Omusirisa ayenda, omusirisa, omusirisa ayinza okuba omusirisa naye nga alina obuyisa bwe bwakulu. Naye naye nga ffe abasajja abasirise tetuli benzi. Ayiyaye, mutunulire amaaso ga Kojja Bone, mujja tubuulira omusajja ono Kojja Bone mwangu si mwangu. Buli omu nga ntunuulira bubi, bannaye. Amaaso ga Kojja Bone galina ebibuuzo bingi. Naye singa era obadde musirise, twandigambye. Amaaso ga Kojja Bone galina ebibuuzo bingi. Kiwulira? Nze mu basajja abasinga, era nze mukyala wange yesimye kuba mwagala omu, era naye akimanyi. Mbadde Nze siri musajja mwenzi yadde n'akatono. Ekyo ne Katonda gyali mu ggulu akiraba. Totunula bbali. Ng'owunzisa. Tunula mu bakulaba. Kanjogere Kojja Bone, nze gwolaba era saba nnyo mpunzika omutwe, otherwise nze nja kwogera, kubanga ate kati nze mmanyi bingi n'osinga abatulaba. Nze gwolaba, bannange, fefe, era nze ndowooza senga nange ndowooza onneewuunya okuba tuvuze emmotoka paka kutuuka wano eno, sina muntu. Leero bubadde budde bwa mpewo, abaana abadde beebikirira. Waggulu ekyo. Abadde beebikiridde. Nze gwolaba. Birabika bingi, sibaddeeyo, bansanze waka. Nvuga senga okuva ku mulimu paka wano eno, ngenda bulamuzi, era naye naye nagamba, eh, tubeera ku mulimu, sirina mukyala n'omu gwe nkwa, era omusenga ngamba naye onaawasa ddi? Nze gwolaba ngenda kuwasa, era ne Katonda kiraba. Senga, siwe kiri, siwe kiri. Abatulaba abalungi, tuli ku mukwano, tuli ku mazima mu mukwano ge tuliko olunaku. Bannaye, bino byetwogera wano mazima meereere. Ekituufu, abasajja munyigirizibwa, tetuganye. Nnyo mutulangira. Naye ate obwenzi kituluma. Abakazi banyigirizibwa nnyo. Anti kati Kiwulira? Eryefe abasajja abamu abasirise. Abakazi Obusimu tunyigirizibwa obwo bwe nnyo tusanga bwe okusinga mutuga. abasajja. Si muba otunuulira yaki. Omusajja batugamba mbu tubavuma obwenzi, tubavuma obwenzi, essimu bazituga. Naye nga N'ayogera ebigambo, lwagikutte ebigambo tebivaayo. Nakugulira essimu yange. N'atandika otunuulako ki? okuwuuna, n'atandika okweboggoza, olwo awuunya, awuunya, omugambo wayi kiki nga owuuna, tandika kuboggola, ono nno amanyiira ekivaamu nga bw'ava ku ssimu adda ku kubambira. Olaba nze Naye ng'ate ali mu buki Webaba- yomba. Nakugulira essimu yo nenjikuwa, lwaki otunulira essimu yange? Nammwe obuntu obwo mupimire obudde, obugambe nti bwe ziwera ssaawa 12 va ku ssimu. Bannange, n'abakazi abalina emikwano gy'abasajja, mututamye embwa mmwe, mwakafe olumbe. Gwe nobeera n'emikwano gy'abasajja gyokka gyokka, nobeera n'emikwano gy'abasajja. Bannange, nalina girlfriend wange ng'alina simanyi mbu simanyi gundi, simanyi mbu boyfriend we, simanyi mbu musirikale, ngamba musajja wankubirawo ebyasi. Boyfriend omusirikale? Muluzungu. Girlfriend wo? Eh, nga girlfriend wange nagamba, "This is my boyfriend." Eh? But oba oyagala nkole ntya? Just mukwano gwange, twalinga naye ku kyalo nga sira nange nagamba naye omukazi. Era bannange, yonna gy'oli wummula mirembe. Nze kyova olaba Oli semwandu. Oyo namufiisa. Omukazi yali ayagala kunzisa. Wagenze wa Bugingo. Omukazi yali ayagala kunzisa just kukyogera bwogezi nti nina mukwano gwange, simanyi afandi, simanyi ali kuda DPC ngumba nkunenya. Nze banaye kambabuulire, bamikwano mwenna abali, ebikolebwa kati birabibwa abaana abato, era nabo bwe banaakola bye bajja okukola ki? Okukola. Okukola. Nze kyeŋŋamba nti bw'obeera muntu mukulu, osobola okwebuya n'ogamba kino Kale, kirungi. Kikala. Nyabo, sooka ojje, jangu. Wamma genda, genda, wamma genda, genda. Kola. Amazima mukwano, tukyagenda mu maaso ne puroguramu yaffe. Kojja Bona abadde ayita, otuwulira? Ajja kukola nnyo. Bamikwano, kyeŋŋamba kiri kimu nti wafumbirwa, like bw'oba onoonya omukyala, onoonya mirembe. N'omukyala oba onoonya omwami, onoonya miki? Mirembe. Kati ffenna tukuuma emirembe. Bassebo. Naye nga mu nsonga enkulu, abasajja beddeko n'omukyala ali eyo nga gwe wayitiriza, nga gwe togambwako, ng'oyagala kufuga maka. Ng'oli eyo okimanyi nti noyisawo ebbaawo. Gweyagala ofuge, gweyagala okulaga Gweyagala okufuga obuyinza. omusajja. Tubadde twogerako wano. Naye nawe Naawe weddeko. kyusaamu. Nawe weddeko ya. Tukimanyi abasajja bangi nnyo abali banyigirizibwa. Yawasa omukyala, naye omukyala yamufuukira omuki? Omukyala. Omukyala Omusajja ewaka. taliteesa, omusajja taliyogera. Bamuwoggolera mu baana, n'abaana bagamba ekyo tekirina magezi, naye nga yekwe tata wakola ki? Amuzaala. Nze tekirina bye kiŋŋamba, saagala kumanyira. Oyogedde ku nsonga eyo. Naye nno olindako, taata ayagala okutuma omwana, omwana okugenda osituka, sooka tunuulira maama, oba alabe oba amugaana. Maama anaamugamba tuula, eriiso bwe litunula wansi, aba amugamba Senga, oyogedde ku kintu So ekyo. n'abasajja gye bali bambi be baakuza, okiwulira? Eh, kati nga ffe. Be baakuza, naye ne munnange n'agenda n'agwa ku mbaki y'omukazi n'emufuukira omuki. Nze oba kiki Katonda nsuula ku mbaki Ate n'abakazi z'abakazi? abamu bwe baba baagala ennyo, atandika kumanyiira. Naye kati Okiwulira? kyembuuza, abasajja bano bakendeeze mukwano, batulage mukwano. Omukwano tugwetaaga. Tulina kukendeeza mukwano. Mulina kutulaga mukwano. Tulina kukendeeza. Naye omukazi oba kulaga ennyo omukwano, aye tomanyiira. Naawe gumulage, okole kyolina okukola ng'omuki, ng'omukyala, so si kusuula ate buvunaanyizibwa bwo. Nammwe abakyala, complaints zammwe nnyingi nnyo nnyo nnyo. Abakazi, Nnyo, nnyo. mulekerawo tugenda mu baana Babatuwaayiriza. baffe, senga. Tebabawaayiriza. Senga. Bituufu, kubanga eriyo abasajja abanoba ne bava mu maka gaabwe. Abakazi, mulekerawo N'atambula tugenda mu baana n'agenda. baffe. Naye Bannange, mutuvumisa abaana. Omukazi gwe nongeya nga omwana wange awulira omwana, nenkomawo nga omwana ntunuulira nga kasasiro. Bane, mulekerawo. Abaana ne balekerawo okuwa bakitaabwe Nammwe ekitiibwa. basinga omaaga abalina abaana baffe, bambi, mulekerawo Kati tuvumisanga eri omusajja abaana n'okeera ku baffe. makya n'ogamba oyo kitaawo aba akugamba ekintu, tomuwuliriza, tambula omukole ki? Omuviire. Olaba. Kitegeeza ki ekyo? Kitegeeza gwe amusiga mu baana bo emize emiki. Olwo obonyaabonya mwana wo. Okiwulira? Abaana mubakuze mu nkuza erina okubeera enki? Ennungi. Ate n'ekirala, abazadde mwewala okuyombera mu baana, kubanga mulina emitima gye mubateekamu mwe gye mutakola ki? Ate ffe abakyala tulina obusungu bwa ttumbiizi, twogera ebigambo nga tetubyetegereza. Omukazi, sirina mwana wange onsaba fiizi, naye otandikiddewo. Ndowooza olaba kitaawo anyumye fiizi, akimanyi olina okudda ku ssomero omwana owiiki. Ndowooza olaba kitaawo, kitaawo nogamba, bannange bakazi, mulwaki mutuvumaganya eri abaana baffe? Nze Eh? kyeŋŋamba mu bintu Nakuyamba, akuzaddemu omwana, ate onsaba ne fiizi. Wamuyamba. Tugende mu maaso. Nze kyeŋŋamba mu bintu bino, Bannange. mulimu okwetegeera. Ngenda kunkuba bukulu. Mwetegeere, mutegeere bannammwe. Ate n'ekirala, respect nungi nnyo, kikulu nnyo eri buli Buli muntu, kale buli muntu ayagala okumuwa ekitiibwa kye nga ye bw'akola ki, bw'ali. Okiwulira? So bannaaye, buli sides zombi zinyigirizibwa, lwakuba ate kuliko ate minzaani ekola ki? Eyewunzika. Okitegeera? Yeah. Yes. Abakyala bakola ki? Banyigirizibwa. Means nti abasajja mukole eki? Mweddeko, wadde nga namwe Naye munyigirizibwa. Obadde okimanyi senga nti ffe abasajja tetulina nnyo bwogerero, mu abakyala mu abalina obwogerero ne mubeera mu nsonga? Lindako senga, abakyala bano obanenyezza, naye teri mukyala ayagala kukeera ku makya kusiga mwana we bukyayi ku kitaawe, wabula ejjinja mama lyeyeetisse lye limuviirako okuzitoya omwana. Anti kaakati kiri bwe kiti: bw'oba weetisse ejjinja ly'omwana wo, lyetikke. Okiwulira? Lyetikke, gwe omukolera ekitangaala nga gwe omuki, omuzadde. Ensonga lwaki Katonda yakuteekawo nti oli bw'aba tasobola, gw'ate okola ki? Osobola. Okiwulira? Kati bw'oba okikoze, ate tokiraga nnyo ki mwana nti ate nze kino, nze kino, tabikola ki, tabimanyi. Nanti osanga n'omusajja yandyagadde obikola. Wekiviirako, abasajja bano bakweka ensawo zaabwe. Tebaagala wadde afuna nusu bibiri, tayagala kubiraga muki. Kati nze mba mmanyi nti toyina nusu bibiri, mmanyi oyina nnyingi. Olina emitwalo n'emitwalo. Kubanga ogaanye okundaga nga nze mukyalawo. Kyova olaba abantu abamu baba ne ssente, baba n'ebintu byabwe, naye nga babikweka abakyala b'ewaka, abaana ne babonaabona, naye ng'ebintu bye weebiri ebyandirabiridde abaana. Oluusi obudde mu bulamu bw'ensi, kuba gye tutambulira wangi, obubenje bubeera bungi, oba omanyi ojja kutuuka ewaka, nate Mukama n'agaana, naye mukyalawo oyagadde okumukweka buli kimu, wabula zimalaaya oziraza ebintu bye. Nze ow'ewaka, maama w'abaana, onkwesa ebintu, wabula obitutte obiraga oli malaaya, kubanga akola ki? Akulaga omukwano, akubisse katambaala. Omumalaaya atutte ebintu nga naye mubutuufu talina wadde na kintu nakimu kyagenda kuyamba mwana wo, azze mu kweyagalira mu bulamu bwo, naye ng'abaana bo naye ng'abaana babonaabona. Mulage bakyala bammwe, muleme bakweka, musobole okukuza abaana. Mulageeko ebimu, kubanga munaye mwabisigazaayo. Munaye, eriyo omuntu atalagika kintu. Musooke mwekenneenye, naye mwe namba esinga abaana abasajja, abaana babonaabona. Oluusi n'abiraga ab'eŋŋanda n'atabiraga mukyala we, naye ng'ate ab'eŋŋanda beeyagaliza. Tujja kwogerako ku b'eŋŋanda. Bannaye, ab'eŋŋanda bannange, omusajja n'afa kubanga ne musalawo mugobe namwandu mu nnyumba, abaana ne mubagoba ne mukola eyo puroguramu. Naye eriyo bannamwandu ab'olukalala, eriyo bannamwandu ab'olukalala. Bannaye, bannaye, ab'ekika, ab'ekika abayingirira amaka abayingira amaka g'abaganda baabwe, no tomanyi gye yamukwanira. Nja kujja nyambadde nika yokka yokka yokka. Bannange, mubeere bulungi, mwera bagayita amazima mu mukwano okuva ku Mabirizi Products Limited. Tubaddewo basatu ffeka, musawo jjewo gyali, tujja kudda naye mu part enaddako awo mu maaso. So bane, mubeere bulungi, mweraba. Senga Mabirizi, musawo jjowe, kojja Bone, wetubeerawo n'omukyala w'ekyazangono. Bannange, atakumira mpeera bankuumire.